Gwange alaba Delta TV, njagala okutegeeza nti emikolo gyaffe bwegityo bwe gigenze olunaku lwaleero, naye bwe mbadde njogerako n'omukyala, mukyala omuzungu oyo alabika obulungi, amasanzi bwe gagenda asigala ayakanga ettaala, omukyala Yudaya Kayuki n'omwami we Faruk Kabanda, mbabuuziza nti mwakikoze mutya okubeera nga ate mubeera UK ne mukola omukolo omulungi bwe guti? Bambi, omukyala bwe mbadde njogera naye naŋŋamba nti kubeeko Sharita, ffe ab'eŋŋanda zaffe ku ground baatuyamba, so twagenze okutuuka okukola omukolo gwaffe ogw'okwanjula omulungi bwe guti ng'ebisinga baabikola. Twabeeranga ku masimu nga tukolagana nabo. Kati ekyo nno ne kindeeta kalowoozo kaffe, ebiseera ebisinga tugenda ne tubeera n'abantu ne beesalako ab'eŋŋanda ne beesalako emikwano, naye omukyalo naye yayagadde ku b'eŋŋanda ne beesalako ab'eŋŋanda, n'osanga oli nga takolagana na sengaawe, takolagana na baganda be, takolagana na bazadde be, n'ogamba gwe mu nsi onaabeerawo otya? Omukyalo ono bwe yakiŋŋambye nti no nti ab'eŋŋanda zange batuyambako ku ground, twagenze okutuuka nga buli kimu kiwedde, kyahitinze difference mu bwongo bwange, neŋŋamba tulina okubeera nga tukuuma oluganda, tulina okubeera nga tuzza oluganda, kubanga abantu bano obeera obeetaaga. Tosobola kubeerawo mu nsi nga buli kimu okikola bwomu, noga nze nafuna sente namala, kasita nina sente zange, omukolo bwe gunaatuuka nja kukirabikiriza na kisawo kya sente, ebintu babikole. Weetaaga abantu, wetaaga ab'eŋŋanda mu organization. Lwekyo ab'eŋŋanda Bayudaaya, mwebale nnyo okubeera nga mubadde bantu balungi nnyo ne mubeera ate nga mumuyambako okutegeka omukolo. Naawe ategeka omukolo oli bweru w'oggwanga, ne bwobeera oli wano ku ground, ebintu tobikola bw'omu, kolagana n'abantu bo, tewejjaako baŋŋanda z'oluganda, mutambuze wamu ekintu, ate n'emikolo nagyo ginyuma nga bw'olaba ku baganda bo, nga bw'olaba ne ku bantu bo. Yenze Sharita Mazima Wanvu. Olunaku olwaleero nkoze ne mwana mulenzi Stanley, American height, ever smart, mulenzi muto Stanley, nkutumiddeko nnyo, nentumira Shafik, nentumira Sumaya gwe tubeera naye wano ku Sharitas Bridal World, wamu ne bastudent baffe aba Sharitas Bridal World mbatumiddeko, aba School of Beauty ne batica baffe, mbaagala nnyo. Mukama Katonda abakuume. Tulabira kuleeta mwana ku Sharita School of Beauty asome ebyenviiri, tubafunira emirimu, tubatikira. Tuli ku Cornerstone Plaza. Global Paint langi gyobakozesa, Jolibo Junior School gyoba otwala omwana ebudde Nanseve. Atakumira mpeera kunkumire. Bye bye.